Dr. Petroleum Authority of Uganda kyongedde okugumya bannansi nti eggwanga lya kuganyula byansusso singa amafuta ganaba gatandise okusimibwa. Bw'abadde afulumya alipoota y'omulimu gw'okusima amafuta we gutuuse, ssenkulu wa Petroleum Authority of Uganda Honest Rubondo asibye bannansi obutalinda amafuta kusooka kufulumizibwa okugaganyulwamu nakati bandibadde batandika dda. Twetaaga okwenyigiramu okumanya emirimu gino giriwa, tugifuna tutya era abagenda okukola muri abakola batya. Ekitongole eky'amafuta Petroleum Authority kitaddewo emikutu n'emitendero abantu bannayuganda abaabulijjo mwe basobola okumanyira bino. Lubondo ategeezezza bannamawulire nga bwe bazzi bafuna obuzibu bwa kampuni engwira ezeewandiisiza kuno olwo ne zifuna omwaganya okuvuganya ne kampuni za kuno okufuna kontrakiti, ekintu ekikosa kampuni za bannansi ezaali yagadde nazo okwegazaanyiza amafuta g'ensi yaabwe. The national content aspects in Uganda are focused on the value addition. How much value is added to the Ugandan economy in this regard? So our understanding is that if a company is owned by an Israeli and it opens shop in Kampala and it employs Ugandans and it buys Ugandan goods and services and it produces technology in the country, consideration needs to be made to appreciate the value that company is putting into the country. Okusinzira ku ssenkulu wa Petroleum Authority of Uganda Honest Rubondo, kampuni entonotono ebikumi bibiri eziri mu bitundu omudumu ogugenda okutambuza amafuta okuva mu Uganda okutuuka ettanga mu Tanzania ogwa East African Crude Oil Pipeline za kuteekebwamu emitwalo gya ddoola ataano okuzisitula okusobola okwewangulira egimu ku mirimu egyetaagisibwa mu kuzimba omudumu guno. Babuyita small and medium enterprises obuli mu bitundu ebyo omudumu gye gugenda okuyita. Kampuni buno bwetaaga buzimbibwe, bwetaaga bufune emirimu ku mulimu guno ogw'okuzimba omudumu, ng'era ekyo kigenderera okukolebwa myaka ebiri egijja. Ono agumiza bannansi okuba bagumiikiriza ku nsonga z'amafuta gaabwe n'ategeeza nti ekyali kizingamizza emirimu kyaggwa okuva abakulembeze b'amawanga abiri Tanzania ne Uganda basse omukono ku ndagaano y'okukwatira awamu okutambuza amafuta gano. Alaze ng'omwaka ogwa 2025 Uganda lwesuubira okulaba ku mafuta gaayo agasooka, wabula n'ategeeza nti eteekateeka we zituuse za kutandika okutwala ensimbi nnyingi ddala nga mu mwaka guno gwokka za kuwementa obuwumbi bwa ddoola 3.5. Bannansi basabiddwa okugoberera ensonga z'amafuta, okuyita ku mikutu gy'ebyempuliziganya egya Petroleum Authority of Uganda oba ku bitebe by'ekitongole nti kino kyakubayamba okwewangulira emirimu. Titus Jemba, BBS Telefina, agesigika.